Polisi ya Uganda nejebuli ene chali mitu Okuzura Emmundu bili kumundu kumine bili ezabibwa kubasirikale ba polisi ezenja ulo ekitaddewo obunkenke mbitundu bye gwanga bitali bimu. Ebimu ku bitundu omwabbibwa Emmundu omwaka oguwedde kwaliko Wakiso Busunju, Kibugambaale, Busiika, Esanga ne mu disitulikiti y'e Luwero kyokka we lutuukidde leero nga tezinnazuulwa. We lutuukidde leero nga zonna tezinnaggwaayo. Ekitongole ekinoonyereza ku misango kya Saidi saako poliisi erwanyisa abazigwe ya Flying Squad n'ekitongole ekikese ekyamagye CMI bayambibwako abatuuze mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu baliko abantu be bazibakwata bayambeko poliisi mu kunoonyereza ku nsonga eyo. Kizuuliddwa nti abakwata Emmundu abo bazze bakola ebikolobero ku bannansi nga bakulembeddwamu Ivan Webukuru omugoba wa boda boda mu kibuga ky'Embale era baliko ebikolobero bye bazze bakola nga bakozesa Emmundu nga kakano batemesa mabega wa mitayimbwa. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga agambye nti ebitongole by'okwerinda byonna bitemezeddwako okutaayiza bassempapa abo. Twagala okwebaza abatuuze aba Nangwasi Trading Center baasobola okwekengera omuvubuka gwe bayita Webukuru Ivan myaka 22 nga wa boda naye nga alina kyakukusa ng'ekiti ne batandika okumwekengera. Mu kumusalako baagenda okuzuula nga alina Emmundu. So poliisi ey'ennabumali yakozesa obwangu n'egenda ekwata Webukuru Ivan kwekebejja Emmundu ne tukizuula nti Emmundu ya poliisi emu ku zo eyali yabbibwa. Ono n'atulaga nti ekkobaane lyali wakati iwe ne banda balala Wakoko Emmanuel, Wekoye Kuloba Ivan ne Makombe Hassan miaka 15 na yengo mwana abadde ye chance okwenyigira mukubise Emmundu kati kawefube ali ku Emmundu ebiri ezali zabibwa kuba trafiki ekiwumpa. Ebyonga bikyali bityo poliisi mu disitulikiti y'e Budaka eriko omusawo ayitibwa CCA Mark abadde akulina mu ddwaliro lya Kachomo Medical Center gwekutte ne bamulumiriza okukabasanya omulwadde yabadde agenze mu kalwaliro ke okufuna obujjanjabi. Yakwatiddwa oluvannyuma lw'okutuusa ebikolwa eby'obuliisamaanyi ku mwana muwala w'emyaka 19. Ono omuwala yafuna omusujja n'agamba kaagendeko mu ka health center kana ka Kachomo. Bwe yatuukayo okuva ssaawa 3 ez'okumakya mu wiiki eyo baamukuba eddagala ne bamuteeka ne ku drip. Ono yadda engulu oluvannyuma lw'essaawa 6 ssaawa 9 ez'emisana nga bamutuusizzaako obuliisamaanyi mu kiseera ekyo nga bamukubye eddagala eryamu virako okwebaka. So ono mwami Mark Sisi yakwatiddwa kubanga si enkola ey'empeereza ey'omuddwaliro kubanga bano balayira okukozesa obwenkanya mu kuweereza kwabwe. Kifaananyi kibi nnyo ekyo. Akakiiko akalesika eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission katadde akazita kanene ku gavumenti eriire munnayuganda omu obukadde 8. Omusasi waffe Lubega Mudashi Kibalyanga yalina ebisingawo. Akakiiko k'eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission kalagidde gavumenti eriire munnayuganda Kato Gerard Ssenyange ow'ekinnawataka mu bweyogerere obukadde bw'ensimbi za Uganda 8 oluvannyuma lw'okkubwa essasi abasirikale b'ekinnawataka ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi gwa April omwaka 2011. Ono okkubwa essasi ono akakiiko okulagira bwekati kiddiridde ono okutwalayo okwemulugunya kwe mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission nga gamba nti esasi eryamukubwa aliyamuletera obukosefu ku mubiri gwe era taina kyayinza kwekolera. Akakiiko okusalawo bwekati kabadde kawuliriza emisango egyatwalayo bannayuganda abeemulugunya ku bitongole ebitali bimu olwaleero era onnaku olwaleero kawulidde emisango 6. Emisango 3 kwejo ne kagigoba olw'obutabeera na bujulizi bumala ate emisango 3 mwe mubadde n'ogwa Kato Gerard Ssenyange gwe kalagidde office ya sabawuliza wa gavumenti emulirire obukadde 8 obwensimbi za Uganda. Kusinzira akakiiko kano kagamba nti emisango 50 gikagenda okuwulira omwezi guno, emisango 19 giva masekati ga Uganda, emisango 17 giva mambuka ga Uganda ate emisango 14 giva mu buvanjuba bwa Uganda. Akulira ebyamateeka ku Uganda Human Rights Commission na Kiganda Aida atubulidde nti okulira emisango kwa babaddemu okutakiriziddwamu ba namawulire bakizudde nti Kato Gerard ne wakubadde essasi teryamukubwa mu bugenderevu naye lyamukosa n'olwekyasaana okufuna obwenkanya era y'ensonga lwaki basazeewo gavumenti emuwe emiliyoni 8 asobole okwejanjaba. Kakati
akachiko kawadde ensala yako leero nga kagamba nti nno okukubibwa essasi okwa Kato Gerald tekwali mu bugenderevu, kwali mu bugenderevu na yenga yengo omuntu yakosebwa era no n'obulamu bwe ne kukosebwa n'olwekyo gavumenti eyina okumuliyirira miliyoni munana wadde ng'ekikolwa ekyo ekyaba poliisi ekinawataka tekyali mu bugenderevu naye yengo omuntu teyayisibwa bulungi ku lwakinana munana. Webale mudashiri uchewalianga. Kooti ento ye machindi yongeza yomusango guvunani bomutestesi webivuru abe musinguzi amanyidwe nyunga Arbitex. Okutuka nge nakuso mwezi musanfu mwezi ugo kusatu ngukunonye nisaba kugenda maso. Abitex avunani bokulaga jali chisuse mchivuru chaliate city seko Freedom City kuna kuroku aniza omwako omujja echava kabantu waswa mukumi okufa. Abitex ne munne bavunani ba Francis Elvis Juko balabiseko maso ko mulamuzi mu court ne bategezebwa nti okunoonyereza ku musango gwabwe kukyagenda maso. Bano mulamuzi yiga aderu abalagidde baddeyo mu court ngina kusomeza musanvu omwezi ogwokusatu. Oludda oluwabiri lumiriza nti mbikujjuko ebyokwaniza omwaka ku lusoko mwaka ababiri bano baalagira abadigize bafulumewo olw'omwali ekivulu bagende beerolere ku biriroliro ebyali bitulisibwa. Wabula ebyembi emirango baali bagisibye nga balesewo omulyango gumu gwokka ekyavaako akanyigo abantu abaali 10 ne balinnyagana nga balwana okufuluma ebweru kakana abantu 11 ne bafiirawo mbulaga. RDC we Jinja Mbusoga Gulume Richard ayambalidde abazadde baayise basemugayaavu abakyaganya okuzza abaana ku masomero n'okutuusa kati nga beekwasa obusongasonga obutali mu nsa. Gulume asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire lwakuyima ofiisi e Jinja n'ategeeza nti mwewuunyisa okulaba nti kaakano abantu bayingidde olunaku olw'okubiri nga tebannazza baana ku ssomero nga beekwasa obusonga. Agambye nti mu kulambula kwabaddeko mu masomero aga primary asanze abayizi nga bali ebitundu 3/10 nti abayizi ebitundu 3/10 bebokka abakadda ku ssomero. Ayi kifaananyi kye tuli kubona ku ground ti kirungi, amasomero gentambwire kuku era n'agandi ttiimu zange ebitambwire ku gikulaga nti tukaali ku less than 25% akuliwana 10 abaana abatasiika bina batano buli 10 na bayize ku isomero balanga ekyo ti kirungi eri abaana baife niima abazaire beni buli lunaku omwana lwafiirwa tulijja kuyizibwa omubulamu bwe bwona bwona buli kiseera omwana kya niwe kyofiirwa ngaali kumuwerera tijja kuyizibwawo. So ndikwenda kubasaba nti twale ebiseera bino ebyokusaba n'okusoma nga bikulu. RDC Gulume Richard yajukiza abazadde n'okufunira abaana baabwe ekyemisana nga bali ku ssomero n'ategeeza nti obwongo bw'omuntu bunafuwa nnyo bwe batalina kyatadde mu lubuto. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa zino tujja kuddingana ssaawa emu eyakawungeezi ne ssaawa 3 ez'ekiro. Omukulu Martinus Kakintu akyatwala mu maaso mu program 7 to 5 6 tuliziganye nate.